It is the final channel being the no. Bana echi Uganda chito nyumira. Nena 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 bako yita maguja. Savula bigo tonyonona. Baby wademu yayu tonyonona. In Uganda jirabe duka tonyonona. Eno duroni jirabe duka. Kodu wakatambi kano. Mubutufu. Bana Uganda simanyi. Nyizo kuba nzata katigede. Gwariye yo kufaino sikiano. Osobola okunyinyonyola kukatambika. Waliwo kesi yomufu. Waliwo na amazina. Waliwo ne father. Ekikulaga nti nno. Oba mufu yali yalama. Mbu yebu afanga. Tewaba enaku. Kuba na abazo kungubaga. Nabo ne bafuwa. Omuzinyi. Akatambike nabakolera ke ya ke Sudani malaya we yafaba malaya nebefuga kesi nebeyambulanga we bazina na ye musajja mukuru ono simanyo babadde mutamivu obachi negwa akatambike nawe kako kalabi kesi ya bafu mulimu oluyimba sirutadde mu lwa copyright reasons niyenga sibo bakonera dala dansi bajaganya bajaganyiza dala. Ningamba kino kiri Uganda, kiri Uganda kino kyennyini. Kiri Uganda, akatambike Uganda, simanyi. Ngabo bitegedde nange we mbitegedde ngambye wa kante ka ku final channel. Wabewa nambulira kye kyali kigenda maso kana akatambi. Kubanga okulaba kesi y'omufu, nga wali wazina, twanirowozeza mutamivu. Naye ata abantu okumufuwa, ekyo kye kyayogedde okulaga nti nno banna. Obono yali mubi. Oba yali abadde ki okubeerawo ne father nga wali wazina ne bamufuwa. Uganda jirabe duka. Uganda izidemu yayu jirabe duka. Usubola okumbulira gwe kyotegedde mu katambya. Naye nze nange nkubulidde sitadde mu luyimba n'enduulu zivugana buli kimu lwa copyright reasons. Naye nga Uganda jirabe duka. It is the final channel being the no. Njagala ndowooza yo. Sitore eno na kigwe kyolowooza kyali kibaddewo mukweyongerayo omawulire amalala mukyala wa Nubian Lee yeekubiza tatu ya Nubian Lee ku mugongo tatu nga olaba babbi bwe yateeka Bobby pano ku mugongo ne mukyala wa Nubian Lee amanyiddwa nga Muton jukira ono yafuuka kansala mu kawempo omwo. Yekubiza na ye tatu ya bawe Nubian Lee. Na gamba amisi nga bawe nyo nyo nyo. Amauli ya malaka tambula. People power over NUP. E gamba Nubian Lee. Senga bajayo segirinya. Ye candidate aja. Okwesi mbao mchifocha segirinya. E chitegeza mchichida andala. Kakolatia. Webage na mobile election. Era. Tajja kusobola kuwebwa kadi ya NUP. Ndoze cho chijia kuba chitegeza chidandala. Ave mchivina. Kuba abajisiza yo kandidati wabwe. Atenga agama mkulembeze mchivina. So, biebie bitambula. Pasajja bano bachali mukomera. Ate koti uli ya salawo. Ndi wadesiba na maje. Na ye koti ya maje. Erinovu yinza bwonna okuli rizo musango gwabwe. Kati ya ono webi tiyo webiri. Bambi, Nubian Lee. Nubian Lee. Omchala che wakoze cha akabyecho. Chirunji nyo. Kwa mnaye, muno wabira mukomereyo. Binji biyabalo oza na yengo muntu. Na ye wabira ngo gamba, nchali wo, nchali nawe tata wabana. Chiba cha akabinyo, erane bazabantu, abaku wakalulu. Kusaidi zeyo ekawempe. Mbeba liza dala kuba olaze ntino. Oyewo mubiri. Olwa Nubian Lee. Oguyiri dewo dala. Kino cheba ito kuyiwa wo mubiri. Newe kuba tatungo chimanyi bulungi teli vako. Yeyo yeyo. Kamu wati mei. Oyewo mubiri. Meyongira kweba zoku nyambo kufuna awadi. Ene ya final channel. Final channel tuafunya awadi wana. Njakola video. Njibongere. Njiwongera awadi mjirabile dala.
kukulozi wale yangambia nero awadi wajitade wala tebichi tuwajirabe bulunji njakola video ya yonji teke yo bambi mujirabe awadi ya final channel yo mwebale nyo mwebale nyo mwebale nyo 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 mwena mwena bachaliba angawali kumukutu kwa final channel chikoze intentionale obutasoma manya because we nasoma manya ya kusoma manya nga abiri ana ata anao na hiyo mtuwa lojiri kumi kaneba zebu liyomu mchitiche bachaliba angenyo avala wa story ilabu li mtuwa subscribe za bachaliba angenyo kwa goli na right okunyiga haka pesa ako subscribe ilane mkusaba ndinga itu wata andika otaro kunonya emitwale kumi netujifuna netufuna awadi nozo kutandika noru walero katandika kunonya akakade tulabe gatufuna awadi yeyo na yeyo akakade gold award tusobolo jifu ni dadala. It is the final channel being the no. I'm out.